Wanyi. Ulika abatemu. Abatemu bampona. Tuina sanyu lingi nnyo. Eriomo era tukuba akaluwa kwaanguka. Nkikunye omubezi anatuwanirira. Injinia Sowamala webale nnyo. Webale ddala ebirungi byotukoledde Abakadde. Ate tokoma ku ekyo. Naye tuwongere n'obuyambi obulala. Tuwongere tukolere bizinensi. Bafada. Mukama mwongere omukono omugabi amugabirire era mwomukisa atambule mukube ettukirivu. Sense nga bwe ziri entono abamu babadiba bakulya mazzi. Yeebale okumpa andiisizza anyweseza wajje wajjule. Akatono kasobodde obasindikira mbadde nsaba maama bataata bajjajja mukasiime. Buli omu k'oba ofunyaako kasiime katwale mbukankizo. Omuzadde mukadde n'obeera eyo n'olaba ennaku ng'abaana bali mu Kampala basula mu kirabu bakola biki nga tebasobola natulowoozaako. Mwebale nyo banafe abadukiride abo abetavu. Butu yongedeo ne gambu ze Lord Mayor wa Kampala Salongo Elias Lukwago yeko kodabantu bonna abaluwoza.